Oluvannyuma lwa mwana muwala Winter okugenda mu maka ga Nsangi nafuna information nti Apollo ali mu maka gano era yawangamizibwa omukyala Nsangi. Dala Winter akomyewo naberanga ategeeza mukwano gwe Site nti munange Apollo dala bamutwala era bwatyo nagamba Site bagende bakole obutalo. Dala oyinza okuwagira ekintu kya Winter kyagamba nti bagende bakole olutalo mu maka ga Nsangi oba toyinza kubeera nga okiwagira. Mwana muwala City ye kululwe alaba nti mu butuufu bwabanga Apollo yasalawo n'amuleka yasalawo n'agenda agamba nti bandi mutadde ne babeera nga bamwenenya era ng'alaga nti ye si mweteefuteefu kubeera ng'agenda alondola Apollo. Winter amugamba nti nedda tosaanye kubeera nga olekerera amakaago oli yali mwami wo olina okulwana mpaka ku ssaawa esembayo. Abaffe wano wetwebuuliza ddala bw'obeera Site osituka n'ogenda n'olwanirira omusajja wo nga mukwano gwo bw'agambye kino nno Winter kyandimutabulira ddala ne Site ne bavamu okubeera ng'ate baawukana oluvannyuma lw'okubanga ye Site takikkiriza era nga takisembye naye nga ye Winter agamba nti nedda twandigenzeeyo omukyala ne tubeera nga tukola ki nga tubatabangula. Site yagamba nti akiri okuwaliriza ennyo mu butuufu tugende naye tetukolayo lutalo lwonna bw'aba omusajja nga yagenda aba yagenda omusajja akwagala tasobola kukulekawo oyo si wange. Ddala enteeseganya ya Winter n'enteeseganya ya Site nteesa ki gy'oyinza okubeera nga owagira oba gy'oyinza okubeera nga osemba genda mu comment section ate no muba oteeka enteesa yo naye nze kulwanga amazima nandiwagira Winter kubanga mukama bw'aba yateekateeka ekikyo ekyamazima kisigala kikyo ne bwe wabeerawo omuyaga gutya ne bwe wabeerawo embeera efaanagana etya era kisigala kikyo. Ddala Apollo bw'aliba nga wa Winter nga wa Site era nga wakukomawo agenda kukomawo nga yamunoonya naye buli lw'olondoola ennyo omusajja ne gy'alaze oyinza okufundikira ng'ofunyeeyo ebintu bibiri eiza ng'ofunyeeyo okubeera nti omukyala gw'osanzeeyo akukuba ate n'okufunayo okubeera nti omusajja taliddira ddala mu bulamu bwo. Nze wano nno we ŋŋambira nti mukama kye yateekateeka nga kikyo era kisigala kikyo era bw'anaaba nga Apollo wakudda wa Site ajja kudda bw'anaabeera nga si wakudda ne bw'atamuwondere ne bw'anamuwondera era tajja kukomawo. Gwe ku lulwo oyinza kubeera nga oteesa ki? Mu butuufu tuyiga abantu be tubeera nabo mu episode eziwedde nakugamba nti olunaku Apollo lwe yatwala mwana muwala Mia auto nabagamba nti mu butuufu Mia yandibanga takiriziganyiza na Apollo okusinziira ku liiso lye yali amutunuulira yalagira ddala nti mu butuufu tagenda kugwa mu mukwano na Apollo era wanakiraze butereevu ng'agamba Winter nti mu butuufu akasajja mami kaalina kaatutama kasajja kampi kasajja kaddugavu kasajja kali awo katyo konna kali kubeesingira ku ki ku maama. Kino nno kikulaga nti mwana muwala Mia ne wankubadde nga Apollo agezaako okumusika amusembeze abeere ng'amwagala naye Mia tagenda kera kumakya kwagala Apollo era olunaku lugenda kubeera lumu Mia ayabye Apollo eryani eri mukama we kabe kasinge nga mukama we yennyini ye yatuma Mia abeere nga akemani ng'akema Apollo. Gwe ku lulwo ekintu ekyo kiraba otya? Ddala okusinziira nga bw'olabye mwana muwala Mia byonna byabuulidde Winter Mia akyali mukwano ne Apollo era osuubira Mia agenda kwagalana ne Apollo. Njagala obeere nga ogenda mu comment section obeere nga oteesa nange naye nga nyongera okukwanirizaako egwe mukwano gwange eyakatweyungako ate era naawe eyatweyungako edda nkugamba nti beera nga osubscribinga subscribe akagambo kamyufu bw'oba omaze okukakoonamu ate era okoonera ddala mukadde n'okajja mu personalized ate n'okateeka mu olukaakati nno yo video gikoonemu awogiwe ekigalo ate olwo tubeere nga tukola ki nga tutambulira wamu naawe tuli mu kukubaganya muzannyo gwaki gwakijja kugwa ogusangibwa mu Trust Free Muzi ate era nga
nga beba aromantic entertainment muzanyo mulungi mu butuufu gulimu ebyokuyiga nno bobo gwegendereza nga omukyala wenna nga mu butuufu omusajja asazeewo n'akuleka n'agenda oyizeemu ki ddala singa obadde mu bigere bya mwana muwala site kiki kyoyizeemu mu kanyomero kano ekyamazima ndikyo ekyokuyiga kingi nnyo oba ekyokuyiga kikulu nnyo nti omuntu osobola okubeerawo naye omuntu n'ava mu bulamu bwo n'otamulwanira n'otamuwalampa ate bw'atuuka eyo ddala bw'abeera wuwo n'abeera nga akomawo nno ngenda kwebaza site mu butuufu Winter alaze site nti yandibadde wakiri akwata akaana n'agenda n'akasuula ku geeti oba yandikamusuulidde engeri gy'atakazaala ekintu site kyasimbyeko essira ng'agamba nti nedda byonna tubyogere naye kiyitibwa omwana ddala tukiveeko mu nsi muno teri Katonda kye yateekateeka oba teri Katonda kyawa mukisa nga malayika ezo ze mulaba nti site asobola okukeera ku makya ng'awo we wagenda okuva essanyu lye ery'olubeerera okulera omwana gw'atakoze ekigwatazadde kino nno abakyala mukiyigireko abalaba abaana b'abasajja munange ne mudda mu kubatulugunya nga kugamba nti nedda nze akaana sikaagala munnange bw'oba oyagadde omwana kiri kiba kitonde Katonda y'amanyi bw'agenda okubeera nga akuteekerateekera gwe kirabirire oba omusajja akusasula oba takusasula oba talina kyakuwa gwe bisigadde byonna beera ng'okola ki ng'obimulekera kakati nno bwe tuva ewa Winter ate ne site tudde eno ew'omwana mulenzi Apollo Apollo era amaliridde akyali mu kubeera ng'avujjirira Mia asobole okuba nga amutengula omutima aleese ebintu n'ajja n'abikwasaani abikwasa Simba era amulagidde abiwe Mia nga maama tategedde oba nga omukyala w'ommaka tategedde wano nno we twebuuliza ddala osuubira nsangi tategere ebintu bino era bw'anaaba abitegedde kiki kyaba agenda okuzzaako gw'olowooza Apollo tatuuse okugwa mu so nze ndabira ddala nga Apollo agenda kubanga Simba ateeseganya n'ani ateeseganya ne Mia era okukakana Apollo agenda kugwa mu so nsangi agenda kumutegeera kubajjukira nti Simba wamu ne Mia tebaagalira ddala Apollo kakati ate Apollo gw'akwasiza ebintu amugamba biwe Mia yekka gw'olowooza Simba tabuuze Mia ebintu Apollo bye yamuwadde oba okukola olugambo n'abeera nga abuulira maadaamu maama kuba Simba tumumanyi bulungi nti naye tasirika ekintu kyawulidde amala gakikubawo gw'olowooza Simba tagenda kugamba maadaamu maama ebintu bino njagaloberenga mukwana oteesa nange naye nga nkwebaza byansusogwe ya subscribinga era ne nkugamba vidiyo gimpeereka like ate ne mu komenti oteekemu endowoozayo bwe tutyo nno ne tukusibula nga tukugamba nti atakuumira mpeera abeerenga akukuumira ate tusisinkana olundi.